amazima go gali nti nno Buvuma Island awoomye muganda wange. Obutambi bungi nnyo bubadde bukyagenda mu maaso okutwedinga ku mukulu Bobi Wine kw'ossa ate ne King Saha esayidi eno. Era nno basharinze stage wali nno oluyimba munnange ate I'm not your enemy ekibadde ku stage naye nga byengenda okubeera nga nkulagakokko kw'ossa wali ate nga bali mu kwolekera munnange ate ekiyindi ku kidyeri kw'ossa ate ne muwala we Shalom Namagembe ngenda kubeera nga njija nabyo mu maaso awo. Kakasa nti no video ogimpeera like kw'ossa ate n'okusubscribinga kasita obeera nga tonnaba. Kati kansooke nkutegeezeeko nti omukulu Bobi Wine munnange e Buvuma wali Island yabadde yatuuseyo dda esayidi eyo era nga by the way obumu ku butambi bukyagenda mu maaso okutwedinga bwe muno ku buno nno nga bw'olaba wano. Kakati nno abantu babadde bayitirivu nnyo nkugambye, babadde ng'obuwuka muganda wange, ekifo kyonna kijjudde ne kibooga nga tolina nawooyita okuteekayo ekigere muganda wange era nga boogezaako okulaba akatambi ako. Kakati nno wali ku stage wali King Saha yabadde ali mu kuyimba wali I'm not your enemy naye nga wali munnange ate Bobi Wine wali nga naye akikuttemu n'eŋŋamba bannange. Kansooke nkweko katambi kano ate mu maaso awo nkomewoko. Era nga bw'olaba awo ndowooza osobodde okulaba ekibadde kigenda mu maaso. Kakati era ku sayidi y'emu nga bali mu kwolekera munnange ate wali action nga bali ku kidyeri era nga boogezako okulaba. Babadde munnange nga bali mu enjoyment ey'oluyimba olwa King Saha remix gye yakola kankutendereze munnange esayidi eyo gobadde muzigo omwereera akatambi wali kabadde kakutte akati era nga nja kuba nga nkuwa update yonna enaafaayo munnange ate ku mukulu Bobi Wine kw'ossa ate ne mwana mulenzi munnange ate King Saha esayidi eyo. Kakati nno katugende mu maaso wali mwana muwala munnange ate Shalom Namagembe yeeyongedde munnange ate okwatiikika esayidi eno oba yeeyongedde munnange okushayininga yeeyongedde munnange muwala wa Bobi Wine yeeyongedde munnange ate okushayininga esayidi eno. Kakati nno mwana muwala ono jjukira nti no yakutula ddiiru wali nabadde strict munnange ate nuuni jjukira nti no design and fashion munnange ate wali babeera nga bakikuttemu dda esayidi era nga mwana muwala ono munnange ate yali okubeera nga abalangirako wali ekintu nesobola okuba nga kitambula era nga boogezako okulaba eno bw'atyo bw'abadde anyumye kw'ossa ate ne mwana muwala munnange ate omuzungu oyo esayidi. Kakati no bakula munnange ate wali mu bya design and fashion wali wonna. Era nga boogezako okulaba mwana muwala ono nno yeeyongedde munnange ate okubeera nga akyayininga muwala wa Bobi Wine nkugambye atwedinga okukamalako obumazi munnange ate ennaku zino esayidi eyo. Kakati neera ku sayidi y'emu yakutula ddiiru wali ne Zaira Baby jjukira nti nno waliwo kampuni emu eya pads gye balangira era nga boogezako okulaba akatambi ako babadde nga bali mu kuzina dance wali muganda wange ekibadde mu katambi era nga boogezako okulaba ng'ali wali Zaira Baby kw'ossa ne mwana muwala ono munnange ate Shalom Namagembe nkugambye yeeyongedde okubeera jjukira nti nno awo mu kampuni eno eya pad
bonna nga bw'obalaba awo bakola nga ba ambassador. Zaira Baby ambassador kw'ossa ne muwala wa Bobi Wine ambassador mu eyo company mwonna ng'ate okubeera nga bagirangira eside eyo. Era nga akatambi ako by the way katambudde nnyo ku mukutu wali ogwa TikTok eside eyo. Ngenda kubeera nga nkomawoko mu maaso awo. Kakasa nti nno osubscribinga so oleme kusubwa mwonna ng'ate video enaabeera ezzeeko eside eyo. Kankwerekereze ngenda kubeera nga nkomawoko mu maaso eyo n'ebirala katono nnyo bwe nti.